Eyo nga tuvudde speed ya waguru nnyo tudduka omanyi speed ya waguru nnyo era nga njagala siri okwongera okubabuuzaako ogulwa gwe mundu gw'ogusosotulaba just go down here and subscribe if it's your second time like share comment and if you want our merchandise just go ahead and holla at me on 0755 31 1731 just go there whatsapp me will be able to give you our jumpers and t-shirts are on sale so our jumpers go for 100,000 and then t-shirts go for 50,000 so just come up on board and tell me Smith I want your jumper Smith I want your t-shirt and I'll be able to deliver it as long as you can pay through our account, you can pay through our mobile money, you can pay through PayPal, you can pay through all modes of payment. You can still get back to us and then we'll be able to give you those details of how you can pay for these t-shirts and jumpers. Our Tekamu Center, we are proudly sponsored by King Montage Studios. Basangwa nankulabye bakubire ku 0720211225 bajja kuba bakutuusako ate emirimu gyabwe mu buju Vina services nyingi nnyo bakwata video bakwata emikolo bakwata bakwata embaga bakwata okwanja bakuba ne photoshoot so genda yo obere oba bakubire kweza esimu zenkwade 0720211225 bajja kuba bakutuusako ate services zaabwe mu maridadi sana. Eyo nga tuvudde speed ya waguru nnyo tudduka omanyi speed ya waguru nnyo era nga njagala siri okwongera okubabuuzaako ogulwa gwe mundu gw'ogusosotulaba just go down here and subscribe if it's your second time like share comment and if you want our merchandise just go ahead and holla at me on 0755 31 1731 just go there whatsapp me will be able to give you our jumpers and t-shirts are on sale so our jumpers go for 100,000 and then t-shirts go for 50,000 so just come up on board and tell me Smith I want your jumper Smith I want your t-shirt and I'll be able to deliver it as long as you can pay through our account, you can pay through our mobile money, you can pay through PayPal, you can pay through all modes of payment. You can still get back to us and then we'll be able to give you those details of how you can pay for these t-shirts and jumpers. Our Tekamu Center, we are proudly sponsored by King Montage Studios. Basangwa nankulabye bakubire ku 0720211225 bajja kuba bakutuusako ate emirimu gyabwe mu buju Vina services nyingi nnyo bakwata video bakwata emikolo bakwata bakwata embaga bakwata okwanja bakuba ne photoshoot so genda yo obere oba bakubire kweza esimu zenkwade 0720211225 bajja kuba bakutuusako ate services zaabwe mu maridadi sana. Eyo nga tuvuddeyo omukulu Kapale Kapere abadde abuze ku entertainment scene for a very long time nenge twali timubuziza si kintu kyala nnyo because embeera yali emufuukidde ezike omukulu nyavayo nakola embaga mu mwaka gwa 2018 yes bwembaseera biddeemu awo I sent to be corrected mwaka ogwo wali ewa Pasta Kayanja era embaga yali massive nnyo mujjukiramu 77 dogs kitegedde embwa 7-7 era ezo mwezi embwa 7-7 mwatwalira kamiliyoni mwatwalira bakapere ba edi kigere bangi abaliyo side zeyo ba cute kai wano tuze mu meeting twina obulumi ku mutima sente ezasooka tetwazifunako sazifunako nategeka ekivulu nganze kapere okiwulira tuli basajja abalina obulumi ku mutima nategeka ekivulu nga ndonkinga oluyimba omuyimbi wa ddembe nali ndonkinga oluyimba lwange olwa kapere sirina wanuma omuyimbi wa ddembe okwetegeka ne comedian naye wa ddembe okwetegeka comedy we kati nze nategeka comedy wange ewaffe gye nzaalwa era ne fayiro yiino yeeno kitegeeza kapere oli promoter siri polomonta wabula neetegeka nga nze comedian ne comedian yeetegeka osuulira n'omuyimbi wa ddembe okwetegeka ne comedian wa ddembe okwetegeka naye abasajja basadde zaffe ne bazirya osuulira ba abdexi balamu abitexi balamu bajjo ruba abo bona basadde zaffe bazitwala batwala obuwumbi 5.6 billion osegera nange ndi muntu nange nina omusaayi nange yeetaaga sente bannayuganda bannaffe mwenna tubagamba kino wemuvayo ne mutwogerera ebibi mwabaali tulwaniriddeko ne mutuyamba ate mwekenyi mwemutwogerera ebibi kapere yabeera muvyo kapere yasabiriza kapere yatakola bannange tukole ki mwemulinga abatamanyi embeera yagwa mu uganda mulinga abatamanyi mu nsi yonna tyomwagwamu obuzibu bwa covidi tukole ki bannange nange nkoye okusabiriza nange nkoye nange neetaaga obulamu nange obulamu bunnuma nze kapere nange obulamu ninga atali munnayuganda ninga omugwira ninga atali munnansi
Segera, watu fana togere ebintu bino. Banna fe batogerera ebibi ku social media. Banna fe batogerera amafukule ku social media. Tuinga batalina kugamba tusabiriza tukola tukola na fo kusabiriza. Abana baba nene bali ayi bali ankoko. Fe tuli abijanjalo. Sere za nabanda tetuzida bangana ko. Osegera. Eh mitwalo 10 nali nzagala. Zahabi zalabika. Eh tezalabika. Na fe twetaga sente. Twetaga sente twino obulamu. Nafe twetaga okusasula balandirodi baffe. Nafe twetaga okutwala abakyala baffe malwaliro kuba balwadde. Abaana baffe balwadde twetaga obatwala malwaliro. Nange netaga obulamu obweyagaza. Wadde embeera ya COVID yajjawo ne twetaga obulamu. Amaze emyaka ebiri tanya ku stage. Ayina omwana. Abaana babiri. Ayina abaana babiri. Nina abaana kati nina abaana. Introduction. Ogenda kwogera. Kati abaana babiri n'omukazi. Amaze emyaka egyo. Amaze miyaka ebiri ta performing nga wantu wonna. Yeetegeka ebivulwe nga ye, nga ye kapere. Kati ate mbeerako kusaidia bano nti balese ne kapere wa wansi. Naye ate bali beetekeri waggulu ne mara okubba sente zaabwe ate mbalaga nti bakyagala okubba. Tekibajja ku bubbi ne government ne Salim Sane kennyini tayagala bajja mu bubbi. Kubanga wanga nti Salim Sane taba ayagala kutereeza. Yandisose kukwata abetekisi bonna n'abakwata waadi. N'abateeka ku polisi naga nti kati mulete buli muntu nene gumwa wa sente. Wandirabye wandisanze bali abakuma ku bondi ya Keti nga be baliyo. Wandisanze bana bali simanya batunda mu restaurant ya Keti be baliyo. Bakanyama ababi tekisi nga be baliyo. Oba oyagala nga Jeno Salim Sane aga nti ayagala kutereeza byamazima. Akole ebintu byamazima so akati okukwata ba abi tekisi. Buli muntu amugambye leeta wano gwa wa ssente olabe obuzibu. Byaki ekapere wuuyo akunyonyole. Ayina nakuye. Enaku eri etya ng'omukulu bw'atugambye. Enaku ng'omwami w'agambye nze nkanze nga weŋŋamba nze nga we njogera buli muyimbi yeetegeka n'asobola okufuna ki akasente okiwulira ne ba comedians beetegeka okubeera nga nabo bafuna ki akasente wali weetegeka nali ntegeka ewaffe mu kyalo ekkomero weewola bwe weewola sente osobola okukola ki okuzizzaayo sisinzira ekivulu ky'otegese n'ofuna ssente n'omala n'ozzaayo ki sente golaba muganda wange nze nina famiry nina abaana babiri kyokka ate mu mwezi guno oba oguddako nsubira n'omwana ow'okumeka owokusatu osegera kwa kati essaawa zino bannaffe ba aptics ba bajjo batuuka okubeera nga bakuba ssente zaffe bazikuba tuleme zifunaku osegera naye naffe tuli bubi Made emyaka ebiri siyingiza ssente. Buli wamu gw'ogwawo. Ali kati gw'obadde oyagala ne bw'obanga buli wamu ngwawo. N'ab'emipiira nja kulumbayo. Atosamba omupiira. Nomba sisamba mwate ogambye buli wamu ngwawo. We bakuba kugenda ku b'emisamba abasamba omupiira nja kugwayo. We kuba kugenda mu bana abatunda coffin nja kugendayo buli wamu nja tuukayo. Oba batunda mataka nayo nja tuukayo. Oba mba promotera nja tuukayo. Oba mba yimbi nja tuukayo. Andi bubwogo. Bagamba okusabiriza gwe gwafu ko mulimo gwo kati. Okusabiriza. Ze sagala sabiriza. Emitima jaffe tukakamikake. Gw'oli muna mawulire okola. Osaka mawulire n'ogatwalira mukama wo ne bagalaga ku ki ku TV. Osegera. Naye kati ffe tunuulira ffe ba comedians myaka ebiri tetuyingiza wadde 10. Osegera. Myaka ebiri tetuyingiza wadde ki ekikumi kitunuuliremu. Nze ku ndongo kwe nalindya. Endongo ye yali ewerera omwana wange. Endongo ye yali esasula ennyumba. Endongo ye yali ennyambaza. Endongo. Ani nalema okweteekerateekera. Kati gwe munamawulire gwayogera agamba nalema okweteekerateekera nga naawe kennyini gwe munamawulire naabe bakukozesa nange bankozesa kati gwe munamawulire gwagamba mbu nalema okweteekerateekera osegera buli kintu kankubulire kino ku nsi kuno Katonda aba n'ekiseera kyatuuka okuweeramu ssente osuulira buli muntu ku nsi kuno Katonda alina omwenyi gy'akuweeramu omwana gy'akuweeramu ssente gy'akuteramu nakuwa n'ozimba amaka otugambye osuubira n'okufuna omwana owokusatu abo bonna obasaawa ng'ate tolina b'obalabirira Katonda kankubulire kino muganda wange kino ekintu ku nsi Katonda akuwa kigezeso ku nsi kuno Katonda akuwa ki ekigezeso obasobola Katonda yaleeta ebizibu ate era yamala n'abikuggyako
osegera yalede ebizibu yamala nakulachi yagaba obugagga ate namala abukulachi nabukujjako yagaba omwana ate namala nakulachi namukujjako buli kimu ku nsi osobola okuzimba ennyumba onegwa neyika ninga tomanchichi nengeri gyotobamu nga wano byoli mukola ngaoyagala kasente mukazi wo nebukya lumu nakujoga ani mukazi wo nebukya lumu nakujoga mukazi wange nakuisama amaaso mukazi wange gotoba wano sabaka mukazi wange katika nkubulire kankubulire kino mukazi wange tasobola kunjonga lwansonga abasoga abasoga babavuma nnyo naye abasoga bategeera abasoga bategeera abasoga be baguminkiriza abasoga be bamanya ennaku nze era mukazi wange mukyala musoga ebbanga lyambaze ne mukazi wange emyaka munaana tanjabuliranga nako mu mbeera yonna mu bwavu siyingizanga kuwadde kikumi mu myaka ebiri naye mukazi wange tanjabulirangako mukazi wange abeerawo nange ku lwonna sobola lwaki mbeera mu mivuyo sebbanga gyaleeta sente z'emyonga amutwale sebbanga yangoba yankyawa ate nange setaaga mmanya osegera fetaga mmanya ate era sagala mmanya wiike wedde bakusibye byawedde bityo ojja kudamu okwekalakaasa hinze anti kugambye sigenda powa kubanga nze obulamu bwange neetaaga ssente kubanga nange obulamu bwange bunnuma neetaaga okweyagalira osegera eno ensi yaffe osegera era genosali musale abasajja batukuba enkokola tuleme kutuukako osegera abasajja batukuba enkokola tuleme kutuukako genosali musale naye mmanyi amawulire ogalaba obudde sipiidi yawaggulu nnyo otukkiridde tewali kusaaga tewali kuniina tewali kulinzalinza waliwo omukyala manyi mu industry eno tulinamu abantu bangi nnyo naddala abakyala abayimba ate ne mu DJ industry tulinayoko ba disk jokers tulina bangi nnyo mu bakyala tulinayo DJ Cathy tulinayo DJ Pofia tulinayo DJ Shamsan bangi abakyala ba DJ Pofia avuddeyo okulaga muno mukyala osobola okuba nga oli DJ ate no standing out in the male dominated industry nobeera ng'okikuba bulungi nnyo nnyo nobeera ng'oli recognize so DJ Pofia ng'agenze maaso kuba nga renovating brand ye ng'agenda atandika okukola n'abasajja ab'enjawulo mu industry twalaba yakola akayimba akakabi ennyo n'omukulu amanyiddwa nga Palasolas omusawo w'omugongo omwali ne kyali wange omulala akayimba kakola bulungi nnyo then yesterday no over the weekend yafuddeyo na shooting ate video empya ennyo ne mukwano gwe omusajja era still mugamba nenga okola nnyo n'abasajja kitokolako n'abakazi DJ Pofia yafuddeyo nannyonnyola ekimukoza n'abasajja agambye abasajja tebalina mbwa naye abakazi balina embwa abakazi abasinga mu industry balowooza muno oba okoze nabo oba ate ogenda kuba obabbako femu yaabwe oba ogenda kuriding out their femu n'agamba abasajja bano they are really good people to work with so for that reason yafuddeyo nannyonnyola ebintu bingi nnyo n'agamba ate ekirala abantu balekerawo kisusa nti bwakola n'abasajja abeera bakwasaganya ensonga yagambye no thing is it's profession it's just business oyo kubanga akola n'abasajja bano ab'enjawulo okuli palaso n'abayimbi abalala bangi ne mugamba kiso nakolako ku DJ Six Stuart ne Roger n'agamba nabo nja kukola nabo naye for starters kansooke nkole ne bano abayimbi then wenaamala nja kufeaturingako ko ne ba DJ bannange ku albamu yange oba ku music wange oba ku kalye yange naye nga DJ Pofia that is the way to go omanyi dream gye twagijja all away from 2017 mpaka ano tutuuse let's push this I know the sky won't be the limit for you because I know you're very talented and you're ambitious and you make it in life if you keep on doing what you're doing. Tebwela bila, awate kamu sente sibala, they are friends of King Montage Studios, found in Nankulabye. They do all kinds of functions, photoshoots, music videos, mbaga, kwanjula, kuhinjira, kuchala, weddings, introduction, kuhinjira, kuchala. Just contact them on 0702-1041-25. And you'll be able to get in touch with them and then they'll be able to offer their services. And this time around, they do digital marketing for all your brands and products. So, nama baga to sponsoringa, muje ate tuberenga tukola na mwagulango, tukola na mwabusiness, ate tuberenga tugena masuka. Tugenewa DJ Pofia, tukwataka na una kujia kwa rancha, una kujia kwa wakuna, ate wanoye njini kuselebu jazz, amanya yenze King Smith, nete mwela biyabuli wakusa tunuro kutanu, tu streaminga shows za fe live, okutani kanesa wa kumi na bili, no kumi nemu, ogenda kutuwa tu streaminga live. So, mwereko, ate neza streams mbiso kwa nga mkwati nga mwuzi funa nze King Smith mbagala nye musibe bulungi mwelaba ndi fine Pofia Pofia yeah DJ Pofia ndi wano video shoot yomimbi wange bamita Kim Tabo liimba balita omusono nasazeo nsainigo miimbo mpya
like nasaze nyingira mchindu cha management zowa abayimbi ambachizala but ba manager bali very important mu bulamu bomuyimbi watabana manager walwe biso okusukako nadala ego ze batze ze mtero be anabonga ba artist it can get over you wabato ina manager akwatirake bintu emaiva macho ina sente chibachikulemye sonze nasaze onenga ba weva match batch bachizala wecho okubera manager omuyimbi nenga manze kansigning yo muyimbi nchigate kuba DJ however match president atumanyi naye tino yiya ne tukwasaganya wano kubanga tinda sibagisibye bacha sibagisibye kati mwaka gumu kitundu genda mu ebiri somba nyino yiye ekirala for the love of Ugandan music. Yeah. Mm. Era the same time twali aba India bagenze ku bagambe nti bamutya. Rom kwano go gwenyine li Ugandan music. Kubanga nze chechu natandika te wali ansasula. Nenga just nina omukwane li Ugandan music atinga sobola yimba. Nenga njagala kuba part of the entertainment business. So ninsalao nitandika kwa DJ then ngaseko kusigning omuyimbi so nzebe byokubanga president atumanya jatumanya maybe tatumanyi ra kubanga tetumwe yanjuliranga maybe tatumanyi ra kubanga tetuwa msolo yet abana abo bumla aba DJ bali mu sente nyingi bakola sente singa government ere manyi yali bagudde nawo ne bakola yes Echo na chirungi okulima sikubi. Naye eno abana okuyingira mu DJ balabanga nga bufuna. Omuntu ayingira mu kifuna. Ne katuwera baba batuziza mu kulima era tujalima. Kanze kyovula ngambe kansaini ngo muyimbi maybe nafune yo sent. Yeah. Well, nze nkola ebintu bingi siteeka magi gange mu kiseera kimu. Nkola ebintu bingi nyina maduuka g'engoye ntunda engoye z'abakazi. So nze kino kiteekamu afiya. Kiteekamu afiya. Katonda y'anaamanya. Nze be niwanatulezaako n'atuggulawo era nja kuddamu nkole edda kuba ffe tukola. Nze wembaga mba sente ba DJ ze bakwamwiza n'obutakikiriza. DJ omuntu asobola okwata akakadde mu 19. Ebyo baliko yagamba tebalina kye bali. Ba DJ bantu b'amaanyi. Ate be bamakinga n'ennyimba z'abayimbi okubeeranga zihitinga everywhere. Era DJ atakutte mu luyimba oluba lujja kuggwa era oluwulirize mu kisenge kyo. Yeah. Tabo is talented. Tabo is very talented. Njagala muulize kulimba ere baita wallet. Mujategeya kiki mbagamba nsaga nyoko ogerera kintu njagala ekintu n'ekyogerera kyokka. Yesaga nyoko esabigambo wana kintu. No banjagala ekintu n'omukyewulira mweka. Yeah. Bunafuro bori jegerege manyigaro. Omimbi waba kuuliriramu ni waba wafujo. Aja uliza chomu gamba. Atika staba nga mayo inacho adinga kutalenti ye. Tasobola kunyoma. Atenga na wila tomu kutebu vi. You know, omuntu asoko kuwa tomu ntobu vi. Na jeo that admin, that person. Atena agamu omuntu mubi. Budi mtu asobola kubo mbi atasobola kubo mluji. Sinzira kubutya bomukutte. Yeah. Okay. Twalaje ba kamiliyoni gagenze abayimbi abenja ho. Gagenze bwo bagamba chekuri sana. Aba manager tibalina chikukuda. Tibalina chibakata kumuyimbi. Nsunga nge yo za jogera kwati. Me I think bali just stressed. Stress ebera biza ne chiba manager cheba bongerako. Ne batule wansi bafumitirize.
balabe na waba manager we baba tusiza okutuka kati ngana fetu bamanyi kubanga ba manager we mulabe bayiribo muziki gwa bayimbi nibagwirima mpaka nibagutusa ku FIFA abayimbi tubaye tubamanya ate omuyimbi omuntu abaye feeling atasubana kujawo lya yogere nawe unless ngalaba anti uri wa manyi nyo ne manager jayiri mpaka ku muntu asembayo manager jamunonyeza gigs so echo balimbye muzis muntegene yange balimbye mu yo sina tabu mje baliko elinya kim tabu inga sansu baraba mwe bali kuba ba manyi bakwise kim tabu yaman okay kim tabu yo gomanyi ebisele bisinga akuba music gwowulira naye ate ne webuuza ani yamuyimba kimutabo ebiseera ebisinga oba owuliriza erinnya eryo ligira mu kyama kimutabo yo yayimba music gw'oyagala gw'obadde oludda okuwulira naye ate ng'omuwulira n'otandika omufiiringa n'otandika okuwulira ng'eyali akiwuliddeko naye ate nga kipya yo gwe bayita kimutabo yeah.